Eddakiika ziwedde ddala 3 ezakayita ku ssaawa 4 ez'okumakya agaliro. Good morning, wasuzeeyo otya omulungi ndaba mulongo omulangira Julie Simbwa alunaku lwakuna tuli mwezi gwaffe ogwa July. Ogamba otya ndaba olunaku olwaleero ali ewakaawo nga wondabira ali mu ofiisi yo, ali ku mulimu gwo, ali mu dduuka lyo, ali mu mmotoka ng'olina gy'olaga olina gy'ova nga ondabira ku mukutu gwa Facebook live. Ogamba otya andabira ku YouTube mukwano ku channel yange eya Julie Babirye Simbwa nawe ogamba otya kanso yenti mukwano muli bulungi nnyo nnyene ddala gwandaba olunaku olwaleero akakuba ko kakedde kubeera nga wamukatonya nnyo awala bufuuyirira ne tekikugana mukwano kubeera ng'ogenda okunoonya ekiguli amagala eddi bajjukira abaana bali waka bali abalyanga nzige nolwekyo mukwano okugamba kimu nti munange wandibadde okola n'okolera ddala omwana ono nasobola okufuna kyayagala. Omulwadde ng'olabye genda ku mudwere babeere nga bakujjanjaba ate era namusawo yagambye kola bikolere ddala munange osobola okubeera nga obeera omulamu ennyo nnyini ddala. Ate afiiddwa tunakola ki tuwava eri Mukama Katonda ate eri ye yekka gye tugenda okubeera nga tudda. Omusumba waffe Jackson ne Mambiva Senyonga n'olunaku lwaleero weebali nnyo lancha wa live weebali mukwano tosubwa beera ku TV yo eyo beera ku radio yo abeera ku mutimbagano gwa www.topradio.uganda.com abeera ku Facebook Top Television page awonabera omukwano ojja kubeera nga omulabira ddala bulungi. Olunaku lwaleero alunaku lwakuna nabagamba nti tubeera n'omusawo waffe Professor Kiviri Enoch era abeera atugunjula mu bintu ebikwatagana n'obulamu bwaffe. N'olunaku olwaleero agenda kubeera nga addamu ebibuuzo byo gwe andaba olunaku olwaleero era tegeka essimu yo essimu egenda kubeera ku WhatsApp egenda kubeera ku screen yo osindika ekibuuzo kyo ku WhatsApp oba ku SMS ajja kubeera nga akuddamu oba agenda kubeerako n'amasimu ge gajja kubeerako nga gatambula ku screen era mukwano kyojja okola kimu kyokka ojja kulinda essimu ye oba oyagala omukubira ojja kulinda nga avuddeko ku mpewo ate obeere nga omukubira. Osobola okutulaba ku YouTube osobola okugenda ku mukutu gwaffe ogwa YouTube guli Julie Babirye Simbwa. Simbwa is double S ye Simbwa munange ojja kubeera nga osanga ku programs eggunjuliro zonna nezewamisinze. Choba kola kimu kyokala kyoba onyamba mu kyokka bw'otuuka onolaba osubscribing ate era okube n'akadde kijja kukolera ddala bulungi nnyo ekyo kyoba onkolera onyiga kadde n'osubscribing ekintu kijja kutereerera ddala bulungi nnyo ku mukutu ogwa YouTube. Ku Facebook live genda ku Top Television page nayo munange ojja kubeera nga olaba program ey'eggunjuliro butereevu nnyo nnyini ddala. Nako osobola okusindikako ekibuuzo kyo Dr. waffe ajja kubeera nga akikuddamu. Olunaku olwaleero tugenda kusooka n'ebibuuzo ebyafikira tubiyite amawolu agafikira olunaku olwaleero ge tugenda okubeera nga tusooka nago ne kasooke tumbuuzeeko. Good morning Doctor. Morning to you. How are you? Professor wa Dr. Abuvaako banange onsaasire ebitabo byombikendeezezza nsaba otubulize kuba tulaba. Mikwano gyaffe abalungi nsanyusa nnyo okuwuliza n'okulaba nga tutambulira wamu ate ndowooza temukomaawo kubanga munnaye obulamu bwe bulamu obusobola okukuyamba n'otuuka ne ku birala. Essaawa zino muzeekuume waakiri tubeereko ne bye tuyambagana nabyo olw'okubeera abalamu. Mwebale nnyo kubeera nga muwokinga Top TV. All right, awara ekibuuzo mbadde n'ekijjukira nga akatwandikira naye katujja tuyatuukayo. Ekibuuzo ekisooka kya Dr. Robert from Romalinda University USA. Omwami ono bambi Dr. Robert owa University USA Romalinda University USA webale kwagala gonjuliro webale kutufollowinga toyanze ge agamba nti how do we manage different types of infections? Bw'atyo bwe yabuuziza. Different types of infection. Dr. Robert from Romalinda University, USA. Kitegeeza ne Trump wasooka kubanga ali ku mukutu. Kisobokera ddala bw'aba amanyi oluganda naye ngono Munnayuganda. Akati Robert obuuziza bulungi ate kukinkoze bulungi nti oli mu system ey'obujjanjabi. We have more than 6 types of infections
kati waliwo infection ezitategeerekeka ne wabeerawo ezitegeerekeka ne wabeerawo n'ezirina n'amannya. Ezirina amannya gamba bacterial infection, tulina viral infection, tulina worm infection. Naye ezitategeerekeka nnyo fungal infection, mpozi ne acid infection. Naye okusinziira ku kibuuzo kirabika nga kigazimu, era ndowooza nja kutwala akaseera katono nnyo nkiddemu naye mu bufunze. Kati tosobola kuteekawo mbeera ewangula infection okutuusa nga otaddewo embeera ewangula infection ey'obutonde bw'omuntu. Kati waliwo embeera ewangula, kubanga infection kitegeeza nti tugambye watulina bacteria, virus, worm, acid, kitegeeza nti ebyo ebirumba omubiri tosobola kubiwangula ng'okozesa ddagala, wabula obiwangula nga okozesa obuwuka obw'obutonde, antibodies eziri mu mubiri, naye mu ngeri ey'enjawulo. Kati eddagala nga liyambako obuwuka obw'obutonde okulwana n'obuwuka obugwira. So kakati being nti ali mu USA kitegeeza nti ate eyo buli kintu ky'osongako gye kiri. Mayi waliwo byatalina bye tulina wano. Wano tetulina kitulinawo, naye buli ky'osongako gye kiri. Kakati number 1 nga oyagala overcoming all the types of infections, ote kugatta essential oils za mirundi 6. Ogenda kufuna garlic oil, essential garlic oil. Ofune oilo w'omujaaja. Oilo w'omujaaja. Yes. Bamulina. Ofune oilo bamuyita Opsomas roots. Ndabika nga sikyogedde bulungi, naye amayirungi agono si malungi kulya, naye oilo avudde mu mirandira gy'amayirungi. Plus ogatteko oilo, essential oils, waakiriza mirundi 3. Chamomile essential oil, kino kiringanga kimuli. Ebo ogenda mu supermarket olaba sabbuuni ngaliko chamomile, olaba bintuntu, naye kimuli ekyo kiina strong elements ezisobola okuwangula obuwuka obugwira ate nga zizukusa antibodies ez'obuwuka obw'omu mubiri. Kakati bw'ogatta oils zino 4 oba 5 n'ozigatta, kyandibadde kirungi n'oteeka mu kaspray oba n'oteeka mu dropper, kati n'otonyeza wansi w'olulimi amatondo 6 ku 8 emirundi 3 oba 4. Lwaki otonyeza wansi w'olulimi? Wansi w'olulimi eyo gye wali ensanja bavuze tuyita salivary glands. Kati salivary glands zigenda ku coordinatinga ne endocrine system, ensanja bavuze omubiri zonna. Kati ensanja bavuze omubiri zonna ziryoke activating lifocell. Lifocell yekola antibodies. Antibodies zezirwanagana n'abuwuka obuyingidde mu mubiri. Kiba kitegeeza nti eddagala bw'olinywa terikukola bulungi nga bw'osobola oditeeka wansi w'olulimi oba mu kamwa. So kati antibodies ez'omubiri bwe zimala okuzimbibwa, kitegeeza nti wano pH y'omubiri egenda kubeera nga esituka. Abasirikale
ab'emirundi emingi betutagenda kumenya kubanga bangi kisinziira abalaba abalumbye omubiri bali luddawa kubanga waliwo abalina viral infection virus kati omulembe gwe tulimu guli viral waliwo abalina bacterial infection mulya amasavu g'ebisolo ne muliramu n'obuwuka obutafa ku muliro ng'olina wamu infection oba waliwo abalina infections zonna nga bwe tuzimenye therefore kati bw'otonyeza emabega w'olulimi salivary glands ziweereza pituitary gland mammary gland endocrine system yonna ensanja bavu z'omubiri zonna ne zirisiivinga eddagala kakati antibodies ne zibeera nga zikolebwa nnyingi mu mubiri kakati that's how you can overcome all different types of infection. Thank you for watching from USA, Romarinda University. Dr. Robert, webale kuwuliriza kulaba era n'okuliza n'awuliriza kati abo byabasawo bwe batandikaawo nze nsirika kuba kati amayirungi batugamba mabi naye oyiro waago mulungi kati awo munange ekyo kansuye nti Dr. Robert munange okitegeere ddala bulungi ate mubirina yagenda bugenzi mu supermarket obijeyo unagamba nti I have no appetite Sharif waswa kakati when you don't have appetite kino kitegeeza nti colon kyekyende kinene tekina pressure esindika stool nayambuka olusozi kubanga waliwo descending colon waliwo ekyenda ekyambuka ekinene ekyenda kino ekinene tukijjamu emirundi emeka ena waliwo ekitundu kyekyenda ekinene okuva ku kyenda ekitono ekyo kiba kyambuka ekyende ekyo kiteekwa okubeera nga kirina pressure stool okubanga asobola okwambuka ate n'asala nakkirira oluvannyuma n'alyoka agenda mu kisawo kya bbi n'alyoka afuluma kati when you don't have appetite tusooka kulowooza ku kyenda ekinene the colon bw'obanga tokola digestive system exercise bw'obanga olwawo okugenda mu long call bw'obanga osobola okulya emirundi ena olunaku naye n'ofuluma mu long call omulundi gumu kitegeeza nti waliwo ebigenda bisigalira biki ebisigalira stool agenda akwata ku mabbali kuno kati buli lwakwata ku mabbali coenzyme eminyira egyetolodde ekyenda egiseereza stool ono atambule bulungi gitandika okukendeera kabe kasinge n'okukala lwaki gikala kubanga there is acid in your stool acid mungi mwali mu bubi bw'obadde ofuluma mu toyi naye ne bulemera mu system kati acid eyo kyasooka okukola kwe kwokya olububi nayokya eminyira kati ne wabeerawo obutuli obutini obusobola okusika amazzi agava mu stool ne gadda mu musaayi kati bwe gatuuka mu musaayi ne gagenda ne gatawaanya saturation system kati ekibumba ekiri meant okukola appetite ekiri meant okukuwa kiki omubiri kye gwetaaga kubanga omuntu alabirawo nga olwaleero saagala mmere gundi naye lwaki bannange tetulidde ku kino ku lumonde okay mulala agamba tugirewo ebimere twagala kawunga kyokanga gwa kawunga toyagala nakalabako kati ani akutuma kyoyagala that is ekibumba kyekirina sensa etegeera nti mu musaayi temulimu kino ne kino okusinziira ku ngeri gye tugukolamu therefore katumuwe appetite ali ebijanjaalo ebiri fresh tusobole okufuna ekikola omusaayi katumugambe ali ebbumba asobole okufuna iron anaakola omusaayi katumugambe ali ekusere waliwo abaddira enva naye nga awulira ayagala doodo omumyufu gwayagala ate nga yina doodo omumyufu saagala green ate omulala nagamba nti nze green kakati gwe kikutuma sensa eri mu kibumba
eyo ye coordinatinga ne genes ne zitaputa amakulu g'ekyo kyoyagala ne bakiweereza the brain ne master computer. Brain ne communicatinga naawe obwongo bwo ne bugamba yes okay mu butuufu kaŋŋende kulya kino era n'okiryanga kyeweetaaga. Therefore abazungu mwali mutusinzeeko naye kati ate ennaku zino omulabika mugenda muva ku mulamwa kati ate tubasinga nnyo kubanga mwateekawo kye bayita self service. Omuntu alye kyawulira nga system kyemusabye naye ate awo ffe twanoona bwonone kubanga golowooza nti byonna babitaddewo for you nogenda n'otoolako byonna bino so kakati ng'embeera eyo bw'ebeera bwe kibumba bwe kitandika okurisiivinga stool kisalako appetite nekigamba toddamu kuleeta kubanga n'ebiri munda tunabisootinga. So omuntu aluzinga appetite kubanga bafunye impurities okuva mu colon ne ziyingira mu system neyingira mu kibumba ne kireka kisalako appetite. Kati okukomyawo appetite you reverse the problem. How? Kakasa nga omaintaininga kyetuyita bowels zo nga zitambula. Number 1 2 ngogenda mutoyi genda mutoyi kubanga kyabulamu omuntu okulya emirundi 3 n'ogenda mutoyi emirundi 3 ate olwamu abataga bakiwe kubeka enema tekayo ka sabbuuni. Okay bubanga komanyi koba oteekayo. So kati naye specifically osobola okukola kino kamuno butunda 15 2 ogattemu enniimu nga 15 3 ogattemu entangawuzi 4 4 oteekemu ekisula kitono ekisobola okuba nga kyenkanankana n'akajiiko akatundu k'akajiiko akatono. Kati juice ow'ekika kino onyweko ekijiiko kimu oluvannyuma lw'essaawa emu. Kati ki ekibeerawo? Mu ntangawuzi mulimu ekirungo ekizuukusa ne kizimba obutafaali obuli mu sisitimu y'ekibumba. Ate omunnyo ogw'ekisula gulimu eminnyo minerals ezisukka 200 ezisobola okweyambisibwa wadde ng'ekibumba kyo tekirina kukola kyekibadde kiteekwa kukola naye bwe kifuna gino eminnyo kitandika okugamba nti kale kati bye tubadde tubanja wakiri baleese ne kitandika okukuwa okulya. Kati akatunda kalina acid agenda okuyambako okufulumya uric acid ate ali muki mu musaayi. Enniimu erina citric acid ate agenda okuyambako okubalansinga acid. So kati bw'ogatta ebintu bino byonna nobeera ng'onywako ekijiiko kimu 2 3 4 mu nnaku 2 amazzi ge gabadde mu nniimu ne mu butunda ge mazzi g'olinawo genina gokasongerako kirala toyongerako gakutaapu mwagala taapu aye munaye tukole kiditulina kwegamba kati ekitegeeza bwonywa ate bwonywa kajiiko kamu ekijiiko kimu every after 1 hour naye ng'oli kumpi nettoyi nga toli kumpi na toyi anti kubanga oba ogenda okufuluma ebyo tebiddukanya ebyo bikola service ku kibumba. Alright, onagamba nti I have boils on and off. What should I do? Kati omuntu ono asobola okuba nga agatta different types of proteins. Omubiri guli meant okubeera ne proteins mmere ezimba omubiri sibe kiri naye mu proteins mulimu amino acids 23 omubiri gwennyini gulina obusobozi obuteekawo protein atoms 15 kati omubiri gwetaaga 8 eziva mu byolya ebya protein. Kati kiba kitegeeza nti bw'obanga olya emmere nga zirina proteins mungi
ate ng'omubiri gubadde gwetaagako only 8 atoms of proteins oba amino acid eza proteins. Kati kiba kitegeeza nti olinga ng'omusajja abadde azimba ennyumba n'oleeta loole za broka n'oziteekaawo nga nnyingi nnyo mu luggya olw'ennyumba lwe bagenda okuzimba. Ennyumba neggwe okuzimba naye nga gw'okyayiwawo matiriyo wa broka. Kati unwanted proteins eziyingira mu mubiri ezo zikozinga boils. Si ekyo kyokka naye ne zisobola n'okubreakinga pancreas netandika okulemererwa okukola insulin. Kati insulin gwe mubisi ogusobola okumenyaamenya sukaali. Sukaali okuyita mu ebyo by'olidde kiba kitegeeza nti mu ngeri yonna oba osemberedde okulwala sukaali olw'okulya proteins ezisusse. 2 osobola okuba nga ate olya unwanted proteins. Kati amasavu agatagenda kweyambisibwa mu mubiri naye nga gogayingizaamu. Kati ate ago ne gagenda ne goonoona kye bayita ensigo, kubanga ensigo zitandika okulemererwa okugafuna engeri y'okugakolamu. Kakati ne weekanga ng'otandise n'okufuna obunafu ku nsigo. Kakati ate waliwo kye bayita too much proteins nga proteins emmere eziyina protein kati gamba nga soya, gamba nga ebinyeebwa, ebijanjaalo. Kati ate buli mmere ng'oteekako proteins nyingi. Kati proteins bwe zisukka, emmere za proteins bwe zisukka obungi mu mubiri, proteins zitandika okunywa amaanyi mu tissues. They sap amaanyi mu tissues z'omubiri. Kakati n'otandika okuluzinga ekirungo kye bayita ekya calcium n'ofulumira mu musulo. Kati ekyo ne kibeera nga ogenda kufuna n'endwadde z'amagumba. So akabi akasinga okubeera akabi akanene mu ggwanga, abantu balya nnyo proteins, emmere ezimba omubiri. Batugamba n'abaana mbawo emmere ezimba omubiri, batugamba mu ddwaliro. Emmere ezimba omubiri eteekwa okubeera nga eri mu bipimo, toteekwa kusukka grams 2. Janja ne bakuteerako kiti, ekifi ky'ennyama ne kibeera kiti. Ate n'olya ekyenja ky'emisana kya kawungeezi, wonna waliwo proteins. Wiiki, mwezi, weewuunya lwaki abali obulungi naye nze ngamba abali mu butamanya be balina endwadde almost baba beekuŋŋaanyirizaako buli kirwadde, naye kukozesa proteins mu ngeri ezitali balanced. Ofuna boils, ofuna amagumba gakuluma, endwadde z'amagumba, osteoporosis, rheumatism, ofuna proteins. Kakati omuntu oyo teyeetaaga magezi, wabula kyebadde kyetaagisa tusooke tuzikenenulemu zonna zino ziri zonna, omubiri gusooka kubeere free, atandike buto. Kati tuddemu tuguzimbe bulungi kati naye kati amagezi gandibadde yeetaaga. Sooka okole ekintu kimu mu wiiki, mulimu ennaku 7, mala ennaku 3 ng'olidde emmere etayina proteins, ng'eyina carbohydrates. Linda mukatono. Kati ennaku 4 mu wiiki okozese bibala, fruits and veggies. Tusobole okusooka okulivasinga omubiri guddeyo ku nnomo mpola before you meet any professional doctor yenna oba nze omulala yenna. Wakiri okumala wiiki 2. Kati mmere ki mu nnaku 3 gye wandiridde yeyo bodybuilding,
carbohydrate food. Lya emmere ezaamu omubiri amaanyi so si emmere ezimba muki kati ate ku mmere yo liirako enva ezirina alkaline kitegeeza nti ogenda kuliirako all different types of vegetables. Nakati dodo sukuma wiki. Yes, tulivasinge kati boils bizimba magumba bwe tutandika okukujjanjaba omubiri guba gutandise okuwuliziganya n'ebiriwo otherwise kati guli ku strike. Kibuuzo ekirala ono agamba nti buli lwe mmala okulya otulo tunkwatirawo andi mwami n'emyaka 44 oba nabaki bw'amala okulya otulo ngafuna otulo netumukwata ekyo kyekiraga nti ensigo yo tesobola kumenyaamenya proteins era bwe tutuuka mu kompyuta egamba proteinuria ensigo tesobola kumenyaamenya mmere kitegeeza nti tolya mmere kati tomanyi kulya amanyi okulya naye tamanyi kyakulya si bwe kyandibadde kati kiwandibadde onkyalirako oba kati nenkuwa pamphlet ekitabo bw'oba nga oli wa blood group O n'osobola okutegeera emmere eno gye nteekeddwa okulya mu crisis oba emmere eno gye siteekeddwa kulya naye kakati mu bufunze bw'obanga bw'omala okulya weebaka kiba kitegeeza nti tandika okukozesa emmere ngeri 60% digested system yo ereme kuteekamu maanyi mangi okugikuba nga kati osobola okufuna emmere y'empeke gigatte gikolemu obuwunga ndowooza ekyo abantu bamanyi how to do it ofumbe porridge kati onywe ekibakuli kya buugi olabye olireko muyembe ojja kulaba nga okuse ate nga system ye esobola obikolako kubanga biri 60% digested kati the 40% kwe kuyingizamu enzymes metabolism zigende mu maaso kati ekyenda tekirwana nnyo tekyetaaga maanyi kubanga emmere gy'olidde ekisooka kyo byonna ebadde enkube ate kati ono muwogo we lumonde tooke akalo byonna nga bw'obyogedde osobola okubifunamu obuwunga n'obinywamu obuuki naye ekyo bwe kitaba bwe kityo jangu nkujjanjabe kubanga ensigo erabika nga etandise okutuuka mu mbeera ez'obuteesobola. Ono agamba nti omwana wange afuka ku buliri alina emyaka 15 musawo olowooza nsobola mwadagala ki myaka 15 omwana afuka ku buliri quintoxin maama osobola okujjukira bulungi ebiseera ngo either oli lubuto oba ng'omwana omuzadde nga bamukuba eddagala eririmu quintoxin quinine kama quini chloroquine dawa quini eddagala ery'omusujja mubeeramu toxin kati omwana bw'alwala nnyo omusujja ne bakyusa lino agenda akuŋŋaanyiriza ako kamanyi okunaabuula valve siba oba esumulula omusulo therefore kiba kitegeeza nti twetaaga okumunuunamu toxins ezo weewaawo bwe kiri naye nga tukuwa eddagala noliteeka mu mmere just nalya. Alright, tukyalina Professor Kivili Enoch ebibuuzo byammwe ndowooza musindisa ebiwera kati mu ddakiika eziddako tugenda kubeera nga tutandise ate ebibuuzo byammwe bye mubuuza katugende mu kuwumulamu tukomawo tova. Television, your family network.
Kino kirango kya njawulo. Kampuni ya Top Media ng'enerimu Top Radio, Top TV ne Kampala FM etegeeza abantu mwenna bekikwatako nti omwami Kalema Cyrus takyali mukozi wa kampuni eno, era mwenna abakolagana naye ku lwa Top Radio, Top TV ne Kampala FM mutegeezebwa nti anaagezako okolagana ne Kalema Cyrus ojja kikolanga ku lulwo ng'omuntu so singa omukozi wa Top Media, era nga tubategeeza nti kampuni ya Top Media tevunaanyizibwa ku nkolagana yonna gye munaba mukolaganye n'omwami Kalema Cyrus. Bino birangiddwa Top Media Management. In churches all across the world, an old truth is stirring new fire. It's the understanding that God is pleased when His children get along, when they live together in peace and love and unity. The Be United in Christ Outreach Ministry is fueling this fire by teaching, promoting, and demonstrating biblical Christian unity within the body of Christ. There is something you can do that will help change the world. Visit BeUnitedInChrist.com to learn more. My friend tested positive for coronavirus disease. Oh, sorry. How is he now? He's okay. He was treated and discharged, but when he went back home, the community asked him to move to another place because they fear he might infect them. That's sad. But you know, people with the coronavirus disease can be treated and completely recover from COVID-19. True. We really need to take this information out there so everyone in the community knows the truth. Everyone has a chance to recover from COVID-19. We need to welcome all those people that have returned in our communities, support them, and love them as others. To prevent the spread of the coronavirus disease, follow the guidelines offered by government. Call the toll-free number 919 for more information and support. This message is brought to you by the Ministry of Health. Yeah, you heard right. It's the coolest and the newest tradition in town, the Lockdown Charity Concert. Every Saturday at Christian Life Church Makerek of Lebombo Road, live on Facebook at Pastor Jackson Senyonga Ministries, Top Television and Top Radio, hosted by Joshua Senyonga and Lanek, the president. Log in, follow and connect on the Lockdown Charity Concert, brought to you by The Awakening, the Federation of Gospel Artists Uganda, and Christian Life Ministries. And there'll be lots of your favorite gospel artists performing live. Do not miss it for anything in the world. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies. All my fears have gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave. Television, your family network. Wedala satu mukageza kaita kusawe nyaizwa kumachaga lero nchali Julie tuchali mugonjo mukwano asobola okugenda kutugwafe ogwa YouTube ateka mwelinya Julie babiri esimbwa ojja kuberanga olaba programs ezegunjuliro atera tewerabira okusubscribinga n'okunyiga ku kadaako ka ojja kuberanga omukoledde ddala bulungi nnyo ne ku Facebook live kwetuli nnyo ne kakati mukwano obogenda genda ku Facebook teka mu Top Television ojja kuberanga otufunira ddala bulungi nnyo messages za mwenyingi nnyo ne tugenda kufuuka okulaba nga tuzifunza abantu basobola okuberanga bafunamu asooka agamba nti advise on how I can handle my autistic child who has developed seizures. He's 7 years old. Bekigamba nkyogedde bulungi ekiri AUTISTIC. Akitegedde. All right.
kakati how I can advise kibadde kikwetaagisa abakikwetaagisa olekeraawo okukozesa mutated oba prion oba okukozesa emmere enkyusekyuse genetic modified foods weetaagisa okukozesa amazzi gali energized kubanga bw'ogakozesa gagenda butereevu mu seero nesobola okulivasinga embeera eyo naye bw'obanga tokozesezza amazzi agali energized omanyi amazzi waliwo amazzi mangi waliwo distilled water ago baba bagadistillinze zibeera ntuuyo ne wabeerawo amazzi agateekebwamu eminnyo egy'obutonde ago ge bayita energized water ne wabeerawo amazzi ge bataddemu ozoned oba ozone oba oxygen nga bagataddemu empewo esukka ku oxygen oxygen eri 2 but ozone is 3 kitegeeza nti senga okozesa amazzi agalimu empewo esukka eya oxygen gwe tussa n'omuwa omuntu oyo oba omwana oyo automatically emyezi 4 ojja kubanga okuba essimu. Okay, esimu abbe ateekako essimu entuufu eyo sisimu ntuufu tuyambe tutegeeragane. Onagamba nti musawo nze nfuluuta nnyo ntya n'omukyala akoze atya enamba yeri +26 oba anyway agamba musawo nze nfuluuta nnyo ntya n'omukyala atya okusisinkana omukyala olw'okufuluuta kwe atya ndoza n'okuwasa atya kakati kikwetaagisa okuzzaamu eminnyo egikuuma ekiwanga era eminnyo gino egikuuma ekiwanga ogenda kugijja mu akabubi k'eŋŋano so bw'obanga osobola okukuŋŋaanya kilo 2 ez'akabubi waliwo akabubi that is the jam ne wabeerawo akakuta that is the brand ne wabeerawo eŋŋano nga byombi tekuliiko kati eŋŋano byonna nga tebiriiko si gye njogeddeko naye njogedde ku kabubi ako bw'obufuna kilo 2 kolamu buuginywa omwezi ogwo ekyokufuluta kijja kubanga kigenze ate ne bw'onooba ng'olimu akananaagira ebigambo nga biri kananaagira gyebali abo naye Katonda bw'aba yabatonda baba balina omunnyo gwe balaakinga ate nga waliwo ekimera mwe basobola okugujja otherwise oyo n'abalala ky'oba osobodde okakola kanywe mu ngeri ya porridge ali ku +26 oba nsi kyeyo oba n'asobola okukafuna simanyi ali luddawa eri ku +26 tayogedde wajava naye nga enamba eri +26 manyi and onagamba nti ndoka tumusabire akafune onaga good morning nyabo is it okay to take a lot of water when in periods and the flow is much how can piles amorija nakikomezaawo naye nga abuzeekyo the flow is much yeah you are like oteekwa okunywa amazzi mangi naye oluzinga kupa ne iron flow buli lweyitirira eyebadde eteekwa okubeera entuufu oteekwa okunywa ennyo naye kyonywedde ennyo amazzi g'onywedde ennyo wandibadde nga ogafumbiddemu ssere osobola okugeininga iron ali mu kukendeera naye kirala lwaki flow eri too much kiba kitegeeza nti olina impurities eziri mu musaayi kati olw'okubanga sensa ya nabaana erikuŋŋaanya omusaayi ogumaze okukozesebwa ogwonoonese egufulumye mu mwezi egenda okudda engulu nga almost ogusinga obungi mwonoonefu kati gonna neegufulumya kitegeeza nti eringa ekuyamba naye ate ogenda kufundikira ng'oweddemu omusaayi ogenda kufundikira nga ate ofunye ebirwadde ebirala kati okoze eki kola bwoti purify your blood omusaayi gubeere nga gulina oxygen kati balance your hormones nabaana ategeere
kwegamba abeereko n'ebipimo ofulumya ogwonoonese naye togumala mu mubiri please n'abaana beeramu kati ekyakikole ekirala naye okusinziira ku kyabuuziza nange nje maziramu si kibi okunywa amazzi amangi kirungi naye mu mazzi go teekamu molasses oba oteekemu sere oba ofumbiremu ebikoola ebikalu ebya avocado batulimbanga nti okugenda mu periods mbo obuti amagi gegayatika buli mwezi gayatika naye mukama onagasenga wasuza otya nyabo omusawo omulamusiza ow'ensigo erika akantu musawo yali angambye okulya ensigo z'ensujju nga kilo 4 naye zimbuze musawo alina engeri gyendala gy'asobola okunyambamu tests ziwali oyogerako wali toyogera ku nsigo the kidneys naye mu Luganda bisigala nsigo kati jangu nkuwa obuyambi munnaye kubanga bukulemye. Alright. Rahima webale chegegwa tukwagala nyo webale mkwano kulaba unagamba morning please ask doctor what causes memory loss. Memory loss. 100 answers on one question. Naye kakati nze ndowooza ebisinga okubeera ebikusemberedde biringa 6 naye ngenda kwogerako 3 oba 2 nga bino woobikolera memory tekomawo ebula tusooka kukubuulira kiki ekireese embeera eyo kireke kubanga golowooleza mu ddagala mira kino ebyo byomira bye byakuleetera embeera eyo sooka osaleko so kakati waliwo kye bayita pupa ne lime sulfuric acid ne carbon ebirungo bino eby'emirundi 4 bwe bigattibwa awamu biteekebwa mu sukaali gw'ogula ku dduuka. Kati bw'onywa sukaali ono nga muka naye nga toyinawo ngeri yonna yakola exercise ekendeeza ku carbon agenda butereevu ku bwongo era okwerabira kubeerawo. Kati waliwo abantu abakozesa ebyokunywa naye ebyokunywa bino nga birimu beet sugar sukaali gwe bakoze mu bimmonde beetroot si beet sugar ebimmonde bino tebabirya naye bakolamu sukaali. Kakati sukaali oyo batera nnyo muteeka ku keeki ne bateeka mutera ku keeki z'abagole ne bamuteeka waliwo oyo agenda butereevu ku bwongo n'abuziba. Kati waliwo abakozesa ennyo omuka gw'essigiri, waliwo abagolerera ku paasi ey'amanda n'ogololeza abaana n'ogololeza omwami naye nga ogolola mu kisenge ekisibe paasi eggwako omuliro n'eyongerako amanda amalala. Kati omuka ogwo nga bwe guyingiramu nga bwe gukuyingira ogenda okumala okugolola engoye z'olunaku 1-2 enkeera nga n'ebiwagolodde tokyajjukira gye wabitadde. Bingi naye ebyo ebintu 3 bireeta kye bayita memory loss. Kati amakerenda amangi okumira lino nomira bino pain killers bagasiba n'omuka gwe bayita ammonium gases zigenda butereevu ku bwongo ne zibuzibikira noweerabira. So kati solution omuntu ng'oli mu mbeera ezifaanaganako bwe ziti oba oteekukola kye bayita deep breath exercise. Nti osobola okusika omukka n'oguyingiriza mu kamwa n'ogusibira mu amawuggwe ne gagupushinga mu cells ne zigupushinga mu DNA ne gupushinga mu genes ne zigupushinga ne gutuukira ddala ku manduso ekola abasirikale b'omubiri abasobola okulwanagana n'ekizibu ekyo. Kati bw'ogifuula lifestyle bw'ogifuula enkola eya buli lunaku katugeze n'osika omukka n'oguyingiza mu mawuggwe n'ogusibiramu sisitimu yonna neefuna oxygen paka eri mu genes. Bw'okoowa n'ogufulumya n'oyingiza ate mu nnyindo
ate nofulumiza mu kamwa n'ogenda ng'okyusa bw'oyingiriza mu kamwa ofulumiza mu nnyindo eddakiika nga 2 ng'okola kintu kyekimu n'emisana n'oddamu n'akawungeezi n'oddamu just a simple medicine nga toze na ku basawo naye bw'obanga oyagala ddagala linone lwakusatu lwokka lwe tubeerawo ekasubi. Okay. When I have stomach ulcers and skin allergy, skin sores and burn sometime after 6 months, but when I hurry to take prednisone and albendazole, the skin comes to normal. Doctor, help me. Kakati akozesa antibiotics whereby it means that eddagala ly'okozesa lirimu obuwuka abantu bagala kiwulira ekyo naye ate tekirina ngeri kijja okitereeza. Mumanyi oluzungu lumanyi otereeza ebintu ne bibeera ng'ebitali bya bulabe naye nga bya bulabe. Kati eddagala ly'okozesa, those are antibiotics. Antibiotics means against natural life. Obuwuka bwe bakuwa okuyita mu ddagala bwe bugenda okugjawo obuwuka obw'obutonde obubadde bubeezawo bulamu. Bwe bubujjawo bwo ne bufugawo kati n'olaba ng'owonye akaseera katono ate akaseera kalala okutuusa obuwuka bwe wataddemu bwe tuyise antibiotics oba bwe tuyise eddagala naye nga si ddagala bw'obuteekamu kati ne bubeera nga busobola okukontrolinga embeera eyo okumala ebbanga si ddene naye tebusobola kukkaanya na bwa butonde obuli mu mubiri ebbanga lyonna. Kati crisis emala neetuukawo obutakkaanya nga buzze ne byeddamu ne byefuukuula kati ne bagenda ne bakukyusiza another antibiotics nezisobola okugjawo zino ezaaganya okuwuliziganya n'obutonde ne bateekawo endala ez'amaanyi n'obeeramu embeera etereeramu ne wayitayo emyezi 2 nekikomawo ne bakyusa obuwuka obulala kati ojja kugenda bwotyo paka. So kati nze mbadde ndowooza nti kozesa eddagala erina probiotic, kozesa eddagala erisobola okuzimba obuwuka obw'obutonde, those are probiotic medicine. Tokozesa ddagala erina antibiotic ewe eriri antibiotic agenda kuddwaliro n'agamba mpe probiotic. Kati omanyi abasawo abazungu baleeta olutalo ne baluleeta ku ddagala ly'obutonde, naye nga bw'ogenda ku Google n'osoma eddagala lyonna ly'oyagala okusoma naye n'oteekamu botanical name. Why is it nti eddagala lyetumanyi ate lirina ne botanical name? Ani yali wa botanical name? Eddagala lyonna liri mu nsiko ku luggya, eryo lyonna abazungu balifuna ne balikeneneramu ebirungo ne babitegeera ne baliwa amannya amalala agali botanical. Amannya gano tegali mu luzungu, gali mu lulimi olukweke. Lulimi ki olukweke? Kati bw'ojja genda mu bakatoliki balina olulimi olukweke. Olulatini. Oyogedde. Gwe olwogedde. Kakati amannya gano gali mu Lulatini nga kitegeeza nti eddagala lino twafuna obutonde bw'ekikola bwe kiti ne tukolamu eddagala lino, naye erinnya lye tututaddeko mwe tukwesa information botanical name. Kati bw'ogenda ku Google olaba buli kintu kirina botanical name. Lwaki? Kati eddagala ly'obutonde lye lirina probiotic. Eddagala erikozeseemu ezzungu lye lirina antibiotic. Kati eriri probiotic ki yabakozesa mu bufunze? Kati mu bufunze funa oyiro w'omujaaja omugatte ne oyiro wa katungulu omunywe ng'omutaddeko oyiro omutabise ne oyiro w'omuzabbibu. Agenda bijjawa. That is the olive oil. Gata oils 3 nywako okumala ennaku 3 ogenda kubeera bulungi. Ye olive oil. Yenyawo. Gwe bagatta ow'omujaaja ne kiye olive oil bwatuguza. Olive oil. Oyiro wa kibala kye bayita omuzabbibu. Kati oil w'omujaaja agenda mujjawo. Ajje mumuwe. Kuba kakati waliwo eddagala nga teriri ku market kubanga okujjako abamanyi abali international nga be balimanye era be balirina era nga be balyereetera.
Okay, together I appreciate the doctor's advice to people. I have persistent STIs for 2 years. What can I do? Messages nyingi simanyi batunazimala. Kakati katulidde ekyokolera. Kakati omuntu ono is she eba he? Ndabya kifaananyi kya he naye tayogedde erinnya lye. Okay, tayogedde erinnya lye naye ezo zivaawo senga onga colon acid yali mu colon ng'omazeeko omwezi mulamba nga temulimu acid mu colon, kiba kitegeeza nti omaze okuziwangula. Kati sala amagezi okulaba nga acid ali mu digestion system naye ekitundu ekyekyende ekinene nga gwamu pH yekyende ekinene ebeere engeri so smart, ogenda kubanga owonye. Onaga kizibu kyekibaawo singa omwana owa week okubanga yeebaka nnyo, is it bad or good? It's good. Omwana owa wiiki emu ate kukubeera nga yeebaka nnyo ekyo kyekifu kubanga obwongo bwe brain proteins zizimba obwongo bwe omwana nga yeebase. Mwasuze mutya nze nzimba olubuto ne bwemba nga siridde emmere kiva ku ki? Gastric gland tekola gastric juice, ekola gas. Kati afune kyebayita anise oil oba afune anise seeds oba afune ekimu ku bibiri ateeke mu mazzi anyweko ebikopo 2 ennaku 3, ekyo tekigenda kukomawo. Good morning, I'm Anna nene ekizimba ku nabaana. I was told it's big. What can I do? Thanks. And I have ekizimba ku nabaana kitegeeza hormone imbalance. Omuntu bw'abanga yasusse okubeera omugimu, okusukka kw'okubeera omugimu okufunyisa ebizimba. Ate okusukka okubeera omugimu ate n'obutabeera mugimu infertile, ekyo nakyo ate kikufunyisa. Kati ebizimba bwe bibeera nga biri ku nabaana kungulu kyawukana ne bibeera mu nabaana munda, kiba kitegeeza nti oli mugimu nnyo. Kati ateeka okubalansinga hormones n'ekirala asale ku bugimu. Obugimu buno bw'olina bukuleetedde okubeera n'ekizibu ekyo. So kati omululuuza gukamule kamula omululuuza. Amululuuza abantu bakukyawa. Manyi abasawo medical practitioners bakyawa kye bayita omululuuza kubanga buli kintu kye bageresa nga bajerega bayogera ku mululuuza. Kati ebyo bibadduka yonoona olubuto ne mufuna ebizibu. Kati akola atya kadde katuweddeko. Nze mbadde ndowooza ndaba nkuwe advice esingako kubanga ekiseera kye tulina kati ate kitugoba misinde. Era munaye kituweddeko kadde messages bambi tuziraba nnyingi nnyo naye akaddeko katwidde ejo kwete tukyasobola kusuukawo wano naye ekirungi essimu za doctor ziri ku screen awo. Gyobadde osindikako WhatsApp togisindikako message naye ezo eziri wansi zoba osindikako SMS zoba omukubirako ajja kubeera nga kufunira ddala bulungi nnyo era beere nga akuddemu. Mbadde Julie tusinkane nate lunaku lw'enkya musibe bulungi mweraba.